ovuma abantu ofire ku bantu obavuma owulira ovumye omusajja takuwadde takuwadde yakuwa amagezi n'omusembereza bwetyo bobyo musemberera kya bugagga mu Uganda okumusembera omufunako emikwano kairwaki oba ogamba bobi takuwadde baganda ffe abantu enaku ebiheriramu ebiseera ebisinga obungi abavubuka abasinga tukozesa nnyo olulimi olw'okuvuma ne tulowooza nti nno bwe nvuma omuntu ajja kumpita ampaka senta ngambe gundi lekera okunvuma omvuma nnyo ambasada sikulu yakome muntu gw'ovuma omusajja amufuna mu kisa ki Bobi Wine mpulira omuwaana nnyo akuwadde ebintu bingi ng'oggyeko n'ennyumba simuwaana buwaanyi Bobi Wine ye taata wange yankuziza zeyanjagala nga nkyawunya n'okuwunya nyambala ebigatto bibye naye kati olaba ndi mu masuuti musajja okuba esuuti sebo esuuti ya mulembe n'ambasada yanjagala nga ndi mu mbeera mbi nange nanjagala nansembeza n'ampa ne kadi ye ey'embaga byonna Bobi ye yanjigiza n'okwambala ku masuuti kuva yampa kadi ey'okusena ne mmanya amasuuti ganyumira abantu kadi mba Bobi mwetaaza kyolaba neiba bange baabali nabo abanziriridde bayiye amayumba ogalaba ngalengera amayumba gabanaiba sebo kino si kyalo naye osanga omuserebu bakola live akoledde mu kazigo n'abuuka ebitanga olaba bakabako n'abuuka naddedi abakokyali wange naye lwa ino mubuulira nakyusa live abantu bakola abasajja bayingiza sente wiki osobola okuyingiza obukadde makumi obukadde butaano kyakaabo kakadde kamu ezisigadde oziterek nkitegeera bali bannayibba nyumba nziraba nazo zisebo nyumba nnene era nze bwankubidde essimu n'oŋŋamba nzije zigoti neewuunyiza nga mmanyi nzija mu kyalo naye ndabye takisi envugiddewo obudakiika butonotono nga nkutuuseeko nze kyenjalo gamba Bobi Wine muganda wange era kano kaatambiwe kakutuukaku musajjawo ambasada Firebase nkola Ambasada mulaba musajja mukalantini mbadde mwanjija n'ennime eno buli kimu kati mukiraba kikuze lageza ntuuka nga ntuuse kutunda nsobola okutunda nenfunamu naye ndyale nenyongerako sikwesiba Kampala wa bizinesi Kampala tugirimu amasanyu gatuuka ne gaggwayo kasooli mulaba omusirimu nene bulungi mulimu bannaffe abali ebweru w'eggwanga ng'oli ali bweru wa ggwanga okutegeera ng'ali bweru naye nga mukyalo talinaayo beera ebweru w'eggwanga olinawo entandikwa kino ekintu kyatuwadde ekyokuyiga obulwadde omuntu oba obuvudde mu bulwadde buno nga toyize ogobalira gavumenti ekuwe togenda kufuna gavumenti yennyini nayo yabadde esolooza busolooza mmere eyagala mmere ate gwe gavumenti ekuwe gavumenti eremye okulabirira abantu gavumenti yadde yagala mmere ey'okuwamu abantu ate bagiwa yo nga tesobola kwemalirira yagala mugiya abayina bagiyambeko esobola okubunyisa abantu bonna mmere gavumenti ekuvuza emyaka asatu kati olaba naye ekyasaba obuyambi Museveni n'asaba emmotoka nagamba mpe emmotoka bannaffe bennyini ne babawo akawunga ne bagamba nange batuwadde nte batuwadde akawunga kati nze nte nzaagazaali nze nandi ndowooza ekyamusabisiza emmotoka asobole okufuna emmotoka ezinatambuza emmere eyo mubitundu ebyewala abantu mu bunemwe n'emmere sokukiriza jjajja yamanyi bino bimukoledde obulwadde bumukoledde naye bimulabisiza tugenda mukuba akalulu Bobi agenda mukuba akalulu n'ekiwala atakikutuke kubanga ekisooka talina kyagamba bantu abantu emmere gye bakuwa gwe wali olabeko we bagaba amatooka naye musajja kale ng'oggyeko ekyogaba emmere omusajja akoze omulimu alwanyisiza ekirwadde kino tekinatuttamu muntu n'omu gwewali obuulideko abalwadde nga bazina wali olabye obulwadde bukozi bambuuza olina senga nga sina kinnuma bona ba Museveni ebintu babikozeseza bukozesa kubonyaabonya abantu okubagoba mu kibuga kugoba ba booda kugoba ba takisi bona babagobye mu kibuga musajja ekibuga kitereeza kinyirira kati wekituukamu kikweyagaza kisinga ekyaluli bwe kyali nga kirimu omujjuzo ekibuga kinyuma kirimu n'abantu naye kati gwolamu bantu ki amuntu abagobyemu abakoze ki esooka bantu bakyaliko waka obulwadde bukakkanebonagwa abantu bagera kkomaakola emirimu kali no foyinza okuba kale ng'oliko mukyalo eno ng'osobola okulya ku musooli n'olya ku mwogo naye mulimu abali mu kibuga nga n'enjala ebattira mu mayumba lwaki tagamba mpumudde kankwasemu omulala Museveni takye Museveni bamutegeerera butegezi era agenda okujja okwogera nga buli kimu akitegedde kale lwaki gavumenti tagivaako olwa yatandika n'okugula obuyamba guno obukato obuyamba bumpowooko bafulufiga bumpowooko bano bamayiko bino bisokomi n'ebisokomi byonna agenda agula kafuuku nali yatikka muli okitegeera bonna kasenga Bobi Wine teyajambyabufuzi senga abayimbi ani aba wasande bagenda fiira mu njala mu nju kyogamba nti bafunyeemu lwakuba oli yajambya obufuzi Bobi Wine ye muti ye muyembe akunkumula bone balonda bayimbi Bobi Wine ng'omuntu nze sina kyemwebazaako sina ne wenkeera ku makye ng'amba muliddemu oluku n'omuzimu gwange guyinza okunkuba kibooko ne mukikaba nyinza okunneegaana kwanza ebyennina bino ne mu famire y'ewaffe baganda bange abasi tebabiina ne bakulu bange naye mbadde n'omusajja ayina obuwongo
gwe maze natani kwa kwagala bobi ngatuchata ngachaina lebu kosa ni manager we John ngatutambulia ku moto kazabyuma ze yantu ala mu fire base ali amita muganda wa bobi amita banje yakuba kayondo yakajadda ngaleba mniki bachaso ali bobi mba muvira muchi kwaza mbasa katuwe metakali no liwagulu obunene lienka nacho obunene obugazi bwali lyo nazili yika 2 yika 12 nenga singali badeli ya kuchibuga Ekitegeza nti netakaliso olw'okubeera ko abantu wa 20 buli omu bamwawulizako yiika emu buli omu agulako yiika emu ng'ogigula obukadde 7 bamugagga oba mugagga nnyo era si bantu kuba mu kibuga olaba oli agula kaploti bwekati kwanusala kuliko abantu nga 10 tewalabe basengula eyo esanja ewaayo naye ng'olaba bali bwe bati nga tewagaana ne wano bunene kaba kantu katono nnyo kazi wajakolayo kabuga kange maaso mukama wabampadde obulamu Oleyo kuche nkula kulana ino kusinganawo tulinda kula kulana kusinga bana temwesiba mu kibuga kadomu mukayesibye mu kibuga muya magezi kubanga banji oli agerana kugamba ndeke nava mu kyalo siridayo sisobola kuva mu kibuga kudda kyalo kibi tukate go kyenyumiririzamu ateri walankali nze kugambye njije eno bulikanako nate ngambera natete njije eno motoka uva kubino kale muloka bazisire no jano olima noddayo aulina akulaba Ato ule gulongo onyiri, atasola kugamba ova kulima. Yeah. Alena akula, naga yu msaji ono sente. Nengo olimu limi, biyo utu, biyo lima, atengo obigenda nobi guzaba, chi? Haba, nebalia. Kari usanga ali mchivuga gama, kende mchivuga, atenga asaba gugwe. Nange sina. Akela mchivuga na akule, minimo jio mchivuga kwa jimu wangu ilo usingo kulima. Nange chintu, ababuka mbelo wa mtungo yino mfuna. Mbali abantu betu kabila batuwe. Oka ila budua ino abakusembeza. Simu wana wajaja, simu wana wanyoko, simu wana wachi. Akatabika na abavuka mba mkalabi. Chifune choku yiga. Webe ili moja galo mtu kumutima. Siku mwa gala kubufu. Zege. Manyaga ange ambasada Firebase na tete wano. Ndibu saji amulimi. Nyumba yino mujiraba yonna. Kukwata mpola mpola kuongela ko. Ambasada, amagezi gano kwa daba vuka. Walwe ya gegu mbanga. Yiga agachewa. Soro gatu wala naga kuzesa. Nenga tafunye namba yo damu musomere namba ya soro kukubirako nakwebuzako namba yange eri 0 5 53 9 9 mukaga musanvu gide mu gukubiri 0 5 53 9 9 mukaga musanvu naye ambassador Firebase na tete yensonga sinji kugambye giddemu bantu banji tuuliriza message ya bantu ne twegomba okuyiga okumwebuzako omuyigire ko atumuntu anze kukubirako agalo kuyigira ko ndi sisimu kanenga tena kyala gati no kubyabu Nenze wanondaze ningera we wangambi nyumba nchakwa atampula mpa era nebaza ko nimikwano janga ba Thomas walono omuchale ya yampeje njiji njiji ekiregera yanzira ha kwa era wabera yo omuntu ke kaza namba ka so gwa ambassador okusina sisabye mmere sikabira mmere siko abira biki ne nga njaya mbere ke wange nga wanyirira nga ne yagala bwe yagaza just yali akola finishing no kuzimba kayumba kafe kali eri nange mvimbe awo yingire kano ka kusezana mangambye kola live nga bobi byako yakola live nga aliwe nga magere yakabwasi nange wano solo kola panga ate wano rusozi walungi wagaza kifo kinene ne wende tamikwano jange jijane jijira tayari yajibuza ate lwachi muogana Nega dimweno karantini ogenda noteka ko lady andiro dinaga utoko kuganya no baba njamba banja lwachi mulekanya radio mwa batagala kusasula mwa batagala kola chati muogana mwiraga kanzo wano wawa ambassador ina mushala mun ina mushale uwo era baberayo baberayo mushale yo nga negombi namba yange nenga tesuwa bizibu Ante webizi wajia kubila kagambe nae mbuka ine nyumba makula kangende kwa mkubileko Mchairane eroyo lai kwa unsanze Wado longo salongo sambi intu vyo unsanze mundo mongo longo salongo sa Mtela kati olaba wano Esebo Mbade nja gala gongi leko ni wano Kujo olaba wano Tujya kena misenge tafayo.
Nyumba ya ambassador wa Firebase yenu abawadde namba n'abagamba omukyala amwegombye naye agala omukyala inamu nga inamu sala omukyala wa bizibu alego manyi okukola nange se ndi mukozi kiba kirungi omuntu omukozi n'osisinkana omukozi omukyala akola akola okusinga owa ebizibu okusisinkana omuwala olero kikusitwaza ni ndiwa masaa era omuwala omukyala nga nengo oli mukozi n'osisinkana omukyala nengo okola ki ngo inawo ngo inawo atengo okola ebirungi ebibyo jagenda olime nyeweba tukuliddwa ezeenu wakye tusobola omanya mukija kulima wali mukula ekijanjalo kya mungu ekijanjalo badoola tulye naye nga tubafuse okubeera lukwaniroolo kitambulaenaenabakuggolwamu enabakuggwaaaaolabe kaliwanoolaba kaligiraba oti kaliwanoolaba nga wola nasooka kukolako ekyo kimu kati ogiraba awo wano ekyetaaga okukuba plasta plasta ali kino ekisenge kyagundi kya kino ekisenge kyabaana kino kyabaana ekyo kyabaana olwo lwe lukuubo lwawulwa ebisenge ne lukutwala mu kisenge ekyo kyekino kino kyange okirabye nkiraba nosanga abavubuka ali mu kazigo kamu munju n'atuuyanira obwo musibe bebatubye kalantini nyumba nemuno nga toyina kale kino kyange musajja akyali singo naye enyumba gyalina nene ayinza n'okupangisako emizigo ku bantu bamu ndawo emisenge nga musanvu kale bano abadde banoonya abalwadde tebalina gye babateeka nsobola okuba waako ne bagira nga bakumirako muno nenjiyambako kati kino kyangatto zange nangoye okirabye ekisenge kinene bigazi bulungi sebo kyangatto nangoye sebo buno bwetwefuutiikamu obwo ku kibuga kano akusaba emitwalo abiri abiri buli mwezi n'obanga ali mu sawuna naye lwolaba nkyakola mpola olaba era tenaba kutereza naye ngaomanyi enyumba osooka n'okolako ekisenge kimu kye mpola mpola kale kale kasitoowa kale kayigu okalabye akayigu kano kayiga ako nyumba ya mulembe ebiyigo biri munju totunaabira bwerumunju naye byonna era obiraba nkyanoonya sente nkwata mpola wali mu madiro owo nalongoosaawo kajankulaga neeno emmanju emmanju olaba wano ova mu lukuubo kali n'olugi lwabulamu ddiiro lwabula ddiiro lejjamti eri walala kali oli walala eri tatiwulira kiri kituufu kale nemmanju wembeera wano ngaempewo era ola nemmanju kalangi kakyetaagisa kalangi kaplasita kakuba naye kalangi kekabulako kyetaagisa biki nkirabalangi terinaaba naye kati olaba wobeera wano n'ofuna entebe yo olusozi luli lubalagi kati olusozi empewo eba ekuba lusozi lwa mulembe luli lukasuka empewo empewo eba ekuba ti obeera newofuna omukeeka gwe weebaga segera lye life weebeera nga oli kumpi ne mukibuga nkiraba mukyalo ye life si kubeera mu kabuga okimanyi omuntu w'omukibuga asobola okugenda mu toyi yakalina nga tagisulangamu mu kibuga kyetusinga oku bw'oba ebbugumo nga lizize oba weetaaga gula faani okakanya embeera naye gwe ensozi zikuli kumpi okulya ku musooli n'olya ku musoo jankulage nepapaali kaliepapaali olitaba ndabe ku papaali tulabe epapaali mwaka gumusunu ebalisiza olirabe engeri welisira ere ku kibuga buli limu nobali tuguza nusu kasanvu epapaali woba osimbye ebikolo byo nga kikumi oba bibiri obeera mu sente nyingi oliraba otikkana otwala n'okuzaako ab'ekibuga batayagala kulima faabo ku kibuga abali ennimire nemutuleetera ebibeera eno obeera eno osobola okulima ebintu yo n'ogenda mu kibuga n'otunda nkitegeera ng'oli mulimi ate ng'ate osula mu kibuga naye nga neeno yonaongeno yonaoyinayo amaka ennimiro weeyagala bino byonna bitujigeze ye musajja oyo ng'anyirira oba akola mu woofiisi naye bino bya bulimi nti olina okulima abavubuka abo abali eyo mbawo ekyokuyiga obanga oyina ettaka lirimireko oba ofunye akasente genda ogula ettaka teri walanga wawo muve mu kusaba gavumenti etuyambe bajja kukuwa sente enkya nga tewookoleredde era oddemu okaabe bakuwa akawunga nsooka nenebaza musajja gwe bayita Bobi Wine muzeeyi nfukamidde bino byonna senga sigwe nalinnya lye wampa senga siina musajja atafukamira naye nze nfukamidde lwakwagala nze nga ambasada paka gwe olingo bala ogamba nkukooye naye wampa obwa ambasada namala ate wampa obwa ambasada nene promoting erinnya nendyongerayo abo abaana boolaba abagamba tabawa Bobi akuwe naye oli myaka nkaaga togambe Bobi aaynayetayina kali nze kangwabe okuva Bobi ebyobufuzi ali nabyo bitulumiza yala Bobi yategekanga ebivulu nga tufuna kasente
ogende busabala noyola nofuna nategeka ebivulu nolya naye kati ebyobufuzi ogenda kulyawo yayingira ebyobufuzi sente zona zimugwako ekitegeeza ebyobufuzi Bobby talina sente tumuleke tayina ekisooka Bobby nze wengambira talina sente ekisooka ebyo nabyayina abifunye tanagenda mbya bufuzi Bobby ageze mbya obufuzi nga taye ebyo tabiyina na beach enasema kokera ina magere buli kimunga yagula ebyo nabikoze mbisera bya bufuzi kale simu ingize yofuzi Bobby anonyacha bade manya abamba ingize yofuzi ngawonya mu center olede center ya ingira center inawe zimulabirira Bobby ebyo bufuzi agala kyusa Bobby byachusiza mugwanga muno byinji namba ba parliament babanga center zafe nga babba center ne Bobby azayo bukadabiri tojikwata ko Bobby azigiza yezo center za chibi kale Bobby adazayo bukadabiri bameka ba muwerekeda ba ulide nsonyi nga Museveni amazo balabisa ne bazizayo parliament luli yakolanga ebyechisiru nga temuli mwakolachi ayogera esoka Bobby Wine yajja Bobby saba agamba mungula sangali mu sente nyingi olaba gula buno bumpowo okoze no silinganyi bakato banani bano bakato bani bafulufiga anaya fulufiga yantama ne muisabisa mukamwaka ange mpuli anjagala kusesema kya kamino utalwa mu rwo mundaga ne fulufiga utani kovuma Bobby Wine obo mvumi kakati oyine nteka teka ngo malize nyumba eno ewedde bulungi nnyo Owa mukujiyingira. Wente kateka yokuita Bobby Wine akushalireko alaba mulimo gwa college. Aina ina achagala nyo ne waliwe yangamba. Nego lwachi to siku cha to jako nyalo ntwaleke uwo. Nga Bobby mutwala anti amukaziko. Era wano Bobby ya George Gulao. Ne wali banga oba mulwaddo bachi wachi tuli muteka mu 9 na oba gundi muloka yabalwadde ne mweta wana ino jigula walabe musajja. Oyinza jigulao mwako ogujia. Mpulia mugamba muina amanyi nti wako kujia mu mtola mu state house oyinza kuba okujigula nga yingira da state house na musitula iyo soka webuza nga Bobby Wine ali the president wegwanga sola gula kyalo kino kyona ne kimalawo kukimalawo solo gule kyalo kyona nche ate kino nche wulira wanche wulira Bobby nga yakati chobola sola kulia bu sente wakati sola kulia ji na wesu biwa muula ne wesu biwa muula Bobby Wine kale Bobby Wine wobo mulideko tayi mwe notaniso omuvumo taniso kuogera Bobby Wine wabali dogo fuzo so kudamu na omusemberera. Nata hii mweno chalo kino kino nsobola okigula. Niteka ke nkula akula kati olaba kati ngenze ne birozo byange nsobola na okulundirayo. Enundira ye nkoko, enundira ye mbuzi kubanga wanene. Ati omuddo we buli buli kimu nsobola okulundirawo. Era enkula akula nangenda gireta yo maze. Ekiriwo kyonna alla wabaku wadde obulamu kye kisinga obukulu. Nabalirano banakulabirako ne bagamba omusajja lese nchuka kyo. Nese kuba kati waliwo mikwano. Oba tadde wono rundira wensolozo no rundira we. Kati waliwo ne mikwano jya. Noteka omikwano jija kujanga jirambule. Era kali waliwo mikwano jange java mjibuga ali abagula wali nabalala bazimbye eri wasine nga bona begombedde kunze munnogozi kirirayo. Noga wali akatake yo jango ogule najja. Okitegeera amasanyalaze we gali. Biki amazi we gali kali chichi. Avuka abali eyo mukole mwagala abantu mwagale ku mutima nga oyagala Bobby Wine mwagale tomwagala ko bufu musajja akugambye nyumba ya president ya George Gulao bili abili mwaja kuba mboyinza Bobby Wine president ya geno George Gulao mchala we babi be bali jja wane bajigulao wale ba Bobby taze jigulao ali kusindikira omubaka yenna sagala mubaka kati hey. Bobby Wine we majala Bobby Wine mpita mubaka kati ababaka ambalaba nawe kwewe asaba kugama bachaliwa asaba kugama bachaliwa ambassador ndi bize kankuweleze edi mutwe abireke kanenza kangugambe edi mutwe chali wange kati nze bampi gomanyi bampita ambassador firebase ambassador sina mubaka wa parliament ya tantia wano mkunyige pesa ku mpeo za Uganda ku ma TV olikafulu nyo sagala babaka kugami jala Bobby Wine ngo muntu Bobby Wine president yaddako gwe tuwagala oba bino Museveni akola oba ayongezayo oba akola fetugenda maaso sagala boy sagala muntu yenna yala muntu omu yabajigula wone ne weliri banfudde muzungu ange teguluzi okuka amina eh mbasa dawe bale kuba musajja mukozi kale mugana nawe bale kutugulabye nkuchali deko ne tulaba mulimo kutambula Atera obango ine nchuka chuka joyongede ku nyumba. Kwa ebulako kumaliriza chikulabye. Toyi tona dzimba. Neto yeye swaza. Boyo tadewe nchuka chuka yonna. Kompita ngane ku maone kuchalira nenda ga abantu wotuse. Ranjala unja kubanga. Banje te bakunonya. Simanyi lwachi. Ndo zabagalanya abantu abogere nyo banonya. Aha bagalanya abantu abayasami nyo lina. Nze nja kunonya ko mbalage wotuse. Nakuba ko page ya bukede mwaka emyaka nga musambu emaganga nzali ku page eso kabaga mpasizo muimbi go bayita bela. Gana maulegeka kuwanika ategeka kusula ategeka maulegeka kolele rinyo utalikozesa
oba ogudde. Okitegeera ngola Brian White baba kuba ne batandika okwogera oluyitale oluwalabu biki bamafia kalinze pambere ku Bobi Wine wange bamubanga mpita mu siru bakasajja gwe ba Bobi Wine yakusala ki bilabyo nambifunye mu Bobi Wine nkwata mpola zenjije n'ennima ku ebiseera bino kyendabye ne bwe mbanze omuntu okumpa ekyokulya oba tompadde kubanga nakiri olayo kiggweewo n'ettaka lino n'omuzzukulu asobola okujja n'akolerako emirimu gye kitera omuntu wakuwa ekintu nga kino kikalo bakuwadde nnyo tayi mweno era omanyi lwaki nti nali ntidde okuwasa tosobola kuwasa ebizibu biba bingi naye kale wano newomba ngambye kuwasa mukazi wange yeeyagala naye tojja kuwasa mukazi goba naye babayomba ate ono yayanise ku ngoye o neyakofumbye bina akawonga katutyatunyokeza omukka ate muli mulavu yamwe towogana nnyo mukolesikasirise byebyalavu muli mbuliri biki ebyo kati wanani ajja okungamba wanoyiwoagala ngamba wendi noonya omukyalo owange gwe njagala ndimufuna kuba wano myaka nga 10 emabega naye n'ettaka lyanga teririiko kantu Miaka nga etano masa nitandika okuba bloka mpola bloka ezazimba wano nze ngoli musajja muvumu avuuka b'ekibuga tutya nnyo ettaka tutya nnyo obukyafu bloka nze nazikuba mpola era tugamba kanoonye ssente bwe ndifuna abakuba balikuba neffe tutubyenyigiramu ne nfuna omugaga eyo nanguza ekirombe nga nfuna abaana abasima omusenyu nga njijayo bujja kati olaba tayi mweno byebirokati mulimo kwa amaanyi guno muganda wange naye weebalire ddala kuba omusajja omukozi era sinaba nkyakwata mpola kyakwata mpola nababakuvuka bwoba oyagadde omuntu yagala Bobi Wine kati nze mwajja ne mumbuuza nga munoonya Bobi Wine akuwadde ki biibino byaa nkikubuuza nnyo ekintu ekyo naye nga njala nnyo ndabe Bobi Wine ekintu kyali akuwadde noŋŋamba gyebiri paka lwe nkunoonyeza ne bandagirire ne baŋŋamba weewano nempakana n'okuwakana ne ŋŋamba ono omusajja baliimira ennyumba tesobola kuba yiye naye bwonkakasiza mbwe nenyumba yiyo oli mutuufu oyagala omusajja woyo kwaki nekintu si kitono nnyo wabula magezi nakwebeereramu buli woyagala ebyobwerero kuwakaniza olaba eno njija n'ennima biibyo era ndi kumpi okugira okutunda kasooli ndaba natera okutunda amapaapaali gaago gakuze paapaali yonja kutwalako newa Bobi azisimbeko mu lujja kw akapaapaali kalungi kitegeera muwogo kwali mulaba muwogo kwali ate n'emmwanyi yenyini osobola okunoga kuba nayo njirengedde kyogamba kati nkabira nti abaganda bafe bagamba Bobi Wine tabawadde oyagala akusitule akulere kali nze bali bampa sene n'enzigaana si papa naye yakyogerako mu kavidiyo nagaba abaana abadde ne Bobi Wine tebasobola mumuli amulukwe kubanga bagezesezzaako ne bamulemerera olw'okuba nti abagezezzaako ne bamulemerera okubagula nze bangi abona kati baani abatankubidde masimu ogamba buli ali mu gavumenti akubidde etandika okukuba okyusa erinnya Bobi Wine musajja muzito nnyo mu Uganda wano ye musajja atadde ku Museveni pulesa Museveni bye yali takola buli ayagala nnyo okugula abantu bona abavubuka kanze kino ekyalo kyonna kiwagira Bobi Wine ngwe akyagazisa Bobi Wine olw'okuba balaba kyokozeewo nange nafunayo akasente awo akati ni mu bisaya by'akawunga nengulayo amayumba nembawayo obuwunga obuwunga sambe bayo kudduukirira bantu ekyalo kyembulako era baleeterayo obugungi bw'okumimwa masiki bumasiki bwoka naye era mbaleetera emmere bo basanyufu era kiba kibayambako okukuuma obulamu bwabwe era oba bawadde nnyo Bobi Wine tolinda Bobi Wine kujja gwe kyusa abantu b'olina tayimu eyo bameka n'omanya ekyalo kyonna tuleme kuva Kampala kutukwera Kampala nga tukungira Kampala ene mu byalo gy'oli awo kyagaliza ogende mu kubutawuni era waliwo n'ababonda abansabye bumasiki naye era woluddako ngenda ogenda kujja nabo nja bugula kale sebo bwobanga obuguze nange ompangayo nange neetaaga okukuuma obulamu naye kali olaba lwaki tufanye okuba omukyalo bano owomukyalo kyowola Museveni wabadde atukubira bagenda ne bagaba bitisa ati musajja n'akyamba ne kisiwuukira ku mbiri Museveni akaluna akagulira ku tisaati nga bamutegeera ku tisaati kyogamba kyobamulawo mu byalo mu kibuga tubadde tubakuba owulira beesiga alidde akoze ki naye nga mu byalo takola ki talya naye kati nze ekyalo kino kyonna eri yonna Bobi Wine omanyi obuwunga bwe nagula nagula obusawo bwakawunga busawo mu 40 nze saabuteeka eri gye bagaba task force newobuuza abaneiba buli gwejja n'obagabira nabawa abaneiba kati babakukwatako singa tuli mu komera bagano gaba emmere kyalera eno ebya kafiyo eno sibiraba nayo abantu batambula bekolera emirimu gyabwe nga bebatekeeza ngenda kukola ngenda funa bumasiki mbawe
Kwa ino kuagalizu wa mtu jori, chusu wa mtu wa mutimago. Kugena kuwa besitu ndushi ino? Nabawa. Wabawa? Ngamba ugena bawa nebu masikino bawa kunyesee ya njiri jongambi. Bobi wae ni? Na ate kati waluo ebiale inga vieta agofumu na mtu nabiyo. Ate geranga ambasada gana yeta agobachu usemitima. Hali ya ba, hali ya chenvanga amba tolinda Bobi wae ni wali, no mutega mkamera, no yagala kamera. Time weyo kule chindu cho chobo okolachi. Chobo sobola? Chobo sobola kubobi wae ni. Kalinze hiliyo na kukua, chalo chiliko, chalo chinene chino, hiliyo na waleo butauni. Buna wanda vila mchiti cha Bobi Wine, chiti wa chevampa. Cha Bobi Wine. Nagaba kaunga sali indagenda wa Bobi Wine kumusabiliza. Banange mpabi chibi chibi, njaga na nchuka chuka. Chitofu. Wanulero saze obantu, wajia wanavavuka ambasada vichi. Seze ambasada, umanyikidwa nyo chitu ndukuno. Awamu uli ajia noko, jalaga kakulimireko wa Bobi Wine. Achari wanga, wale kumpa, watu wanaka unga uli najia na kulimira, konga we mkubechi bozi. Bangi. Mugele kwa zango ulimbiru koze. Ngaluweze. Wee, wati wabandu ino kukola. Wee wale kola gana na wanta ambasada. Kale mkanda wana, wapuka wale mkole, wabu ya gala Bobi Wine ngo mtu mwagai, tolinda kumuno unyaku kwa senya, itakola. Zemi wabufuzi biyatu imisa nejiala, Bobi ya teki kange hivu, atufuna kwa sende. Mtitege. Nega titemucha akola kwa sende, kwa tachaya teki kabivu. Tachaya teki, kwa sanga Bobi ya lia chaimba, senga wosea kula kula neri kulogu. Aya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 y